spread Kajubi. Nenga sinaba gendayo. Njagala nsooke njogere ebigambo bino. Nsindika message eno. Eri bannayuganda mwenna nga muli mu struggle eno. Tuyinza okuba twawukanya ebibiina bya political parties naye tuli family emu, twawukanya bisenge. Osobola okuba nga oli mu DP, oli mu FDC, oli mu kibiina ki, naye ffenna tuli ku cause egi. We are opposing the bad leadership of Mr. Museveni. Ffenna tuli ku cause emu, tulwanirira ekintu kimu. Njagala nsindike message eno eri buli muntu yenna, oli activist, you are a political activist, a political player. Ovuganya government ya Mwami Museveni. Aka message kano njagala nkasindike gyoli. Kasasani baganda bange mukasharinge kabatuukeko. Ninabe ensanze bali mu struggle yemu naffe bapostinga ebintu ebitasaanidde ku postingibwa mu kaseera kano. We are in a grief and a stranded moment. We are looking for the solution. We are looking for the whereabouts of our comrade. Kati gobovayo notandika okupostinga ebintu ebitumokinga, ebitukiina, tuba tetusobola kutegeera. Tuli mu kaseera akabi. Opostinga ebintu ebiteetaagisa ng'oli mu struggle. Buno obulamu bw'ensi baganda bange tebubwemazaamu. Leero lwalumbuye enkyaluwo. Government gye tulimu mugimanyi. Government ya Mwami Museveni teyina gwe yagala era naye akimanyi. Mwami Museveni ebbanga kati lyasigaza akimanyi bulungi nti ku side ye tayinaako muntu aliyo lwa mukwano, bonna abaliyo lwa ssente. Ekyo kyakimanyi. Bonna abasaze okuva ewaffe ne bagenda ku side ye, bonna basaze lwa nsimbi. Tewali wasaze lwa mukwano. Era owulira be basala ekkubo ne bagenda, ssente ze babasuubiza ezimu ne batazimalayo, babeera bazibanja. Muzze mbawulya baani? Ba Ashibaga Kato, ba Isima. Fe mu people power teri asaba ssente. Kino ekintu tuli ku mitima tulwanirira nsi yaffe kufuna nsi nnungi. Osobola okupostinga ebintu n'otuwa ebirowoozo ebirala ntulabikokolera Museveni ebiteetaagisa mu kiseera kino. Leka kutumookinga, tuli mu kiseera kya kulwanirira muganda waffe. Topostinga bintu bya kisirusiru ebitalina makulu. Posting ebintu mu kiseera we bijjira, kino ekiseera kibi kya nnaku. Tunoonya muganda waffe tetunafuna mawulire gamukwatako, go postinga bintu bya kisirusiru. Mutandise okujajinga. Avuma nnyo. Since when did activism become insults and degrading people's image? My friend, let me tell you something. I want to remind you, we are living in the society. You forget about the country you are living in. We live in the country where yange echokulwanisa kuvuma. Lumbi yesi abadde avuma yekka. Wanna Uganda, olinga atali mu nsi. You were Ugandan, you know our culture, you know our society. Tubeera mu society ng'evuma buvumi. Bana Uganda bantu ng'emmotoka emukonye. Naye bw'omuggyako waya nkugambye amazima akutereza mu line. Genda ku page ya Fifi da Queen kyabadde akola Airtel. Abalisiza buli kimu. That is the society we are living in. Teri atavuma okutandika ddala ku executive, okutandika ddala ku mukulembeze. Bonna bavumi. Banna Uganda bavuma. Omuntu gwe baali bawadde ekitiibwa gwe Ssalabanga nga bavumye ye kabaka waffe. Ne banna Uganda bavumi. Olina okutegeera society mwe tuli nti ne bwe bitaali badde bya bufuzi, banna Uganda bavumi. Oyo ow'ekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu olwaleero essaawa yaalo n'akeera ku makya n'ava ku mulamwa n'atandika okwogera banna Uganda bye bateteegera bajja muteeka waaja. That is the society we are living in. Tuli mu society nga yeevuma buvumi, terina gwetaliza kasita okola bye batategeera. Gwe bw'oveeri n'otandika okujajinga lumbuyembwa avuma, yavuma Museveni, avumye buli omu. Eyo ye society mwe tutambulira. Buli muntu muvumi, Lumbuye si yasoose okuvuma. Tulina abakulembeze nga bo bayimirira ku TV, National TV, nga amawanga gonna gabalaba, America eraba, Kenya eraba, ensi yonna eraba ne batandika okuvuma. Bakulembeze bali mu buyinza be bakulembedde eggwanga nenga bali mu kuvuma. Ozze ku kapeji opostinga ebitategereko judging abantu tandise okusalira omuntu omusango. But since when did the activism become insults and
attacking people's families. Ani asinzo ku attacking abantu nga bakulembeza bali mu buyinza? Ugandans tubeere bantu, muleke kutuwa birowoozo bipya, kutulowoozesa nti muli bakozi ba Museveni. Nodda ku page oli wali ojajinga abantu. Oli mu kujajinga buli omu. Lumbuye mumutadde ku page mutandise omujajinga. Yavuma buli omu. Ani atavuma mu Uganda? Uganda yensi mulina okutegera culture mwe tuli. Wano Fifi ye Queen yagenda nakola olutalo ku bakadama. Ne bamuteeka waaja. Bamuvuma buli kimu kye bamuvuma. Mubuuze bono obuze Fifi da Queen byali byabufuzi. Eyo ye Uganda mwe tuli. Olina okumanya society mwoli. Banna Uganda bavuma. Ne biba tebikwata ku byabufuzi. Tewali go batavumye, tewali go batalapingidde. Mulina okubeera abantu abakulu nga mulowooza bakulu. Ye society gye tulimu buli muntu avuma. Bano bantu balamu ngo bakutte bulungi. Bakuwa ekitiibwa ng'okibawadde. Bw'obamanyira bakumanyira. That is the society we are living in. Anata kimanyi. Tubeera ku TV ne tukutunuulira abakulembeza abatukulembera okuviirira ku executive nga bali mu kutuvuma. Batuita idiots, batuita biyenje, batuliise bya mama something. Teri atavuma, that is the society. Tulina okukiga ekintu kino. Ne tulekerawo okujajinga abantu. Oleeta ebyokwekasa excuse ebintu by'essirumbulumbu yabadde avuma since when did Nyinsalo Kyandisi biki. Tetwagala kulya gabosi ngago, tuli mu kiseera kya kusevinga muntu. Tewali asinga government ya Museveni kuvuma ekyo nkimazi. Bw'oba tolina bya kupostinga, take a break. Go to sabbatical, rest. Than posting nonsense, than posting mockery. Tuli mu kiseera kya nnaku tunoonya muganda waffe govayo postinga bya kisirusiru. Lumbu yajje wano atwegatte ku waliwo gwenda benga postinga ekintu mukazi muwe ekitiibwa ate nga mwagala nnyo. Musaamu ekitiibwa azaalwanira eddembe nga mulaba. Lumbu yakomewo wano abeere naffe tulwane naye atulage n'engeri struggle gyetambula mu kyokka mukazi wa opposition ali mu FDC naye apostinga ebintu ebitategerekeka. Oyagala omuntu Museveni gwatadde mu sente zaffe za nabbanja. Mwami Museveni gwatadde mu sente zaffe za IMF. Na silencinga Uganda ni community mu ttaka yonna n'ensirika nga balinga abataliyo. Omuntu gwanoonyereza ebbanga sente zonna zaali badde zikulaakulanye eggwanga azitadde mu muntu omu. Gwe yagala bakomyewo mu Uganda kiki ky'oba osuubira ng'olina amagezi. Mbwayi lwaki takomawo n'abeera wano naffe n'atwegattako n'atuwaga kye tulina okukola ne batabeereyo nga bagayidinga bugayidinzi. Omuntu omukulu nga gwe n'ovaamu ebigambo ebifaanana bwe bityo. Oyo omulimu gwakoze ogumanyi ku social media. Akoze omulimu oguba revealing omulabe waabwe. You cannot defeat your enemy whom is not revealed to you. The revealed enemy is the defeated one. You cannot defeat your enemy nga tomutegeera. Omulimu gwa Lumbuye is a revealer. He has been revealing the ways that Museveni has been using to make us slaves in our country. Ani agenda ogukola? Bameka abalitegedde engeri Museveni gyatufuzemu emyaka gyonna. Goli kuli ku Facebook yo opostinga ebintu by'ekisirusiru. Mbona yajje wano. Goloza buli agenda okulwanira eggwanga yeetaaga kubeera mu Uganda. Akoze omulimu gwe. N'abalaga Museveni engeri gy'afuzemu Uganda. N'abalaga biki byakoze biki pulaani ze eziddako. Eyo yagala abeerawo ogwo omulimu gwakola ogusobola. Be babikuwa bisomo osobola obisomera e Kampala. Osobola obisomera e Kampala gwe. Oli mukwogera ebintu by'ekisirusiru oli muntu mukulu tetwagala muntu ava eri kukola bintu bya kisiru. Tuli mu kino ekiseera kibi. Temutunyiiza baganda bange tubadde tubaagala tetwagala tubakyawe. Temutuwa ndowooza ndala. Mbu yakomewo alwanire wano. Ngaffe atulage n'engeri gye tujjako Museveni balekere okugayidingira yeebweru. Kyokka oli muntu mukulu ozze olwana naffe wadde tuli mu famire emu wadde tuli mu bisenge byanjawulo naye oyogera ebintu ebitakwatagana. Njagala nkusindikira message eyo mwena so ye kagwe nalabe n'abalala bangi. Mupostinga ebintu bitategeera. Tuli mu kiseera nga bino tebyetaagisa ng'olinga atumoking, olinga atukiina, olinga atukudaalira. Bino tetubyagala. Tuzze tubazaamu ekitiibwa tulwana nammwe tustabuli amaloboozi gaffe gafulumira wamu mutandise okwogera ebintu byetutategeera. Mujja tukwasa obusungu. Mujja kwasa bannayuganda obusungu namwe batandika obbavuma babaliisa buli kimu kye baagala. Because this is the society. Bannayuganda tebagenda kukuba kitiibwa nga tokyewadde. Eyo society mwe tuli. Abantu baffe bavuma. Si Lumbuye yekka. That is the society. Genda ku page ya Fifi the Queen. Kyabadde akola Airtel. Talina kyatabaliisiza. Ate nga si ye yekka. That is the system. That is the society of Uganda. Eyo yensi mwe tubeera. Mu Uganda obeera muntu nga
weefudde muntu bakutegeera naawe wategedde tewaliwo gotagenda tegeera mu Uganda bakutalize nkugambye ow'ekitiibwa Kyagulanyi n'amala akeera ku makya n'ayogera ebitakwatagana kunaava ku kye tubaddeko ojja kulaba kye bagenda omukola eyo Uganda oyina okumanya society mwoli. That is the nature of our country. Bajja kutabukira ng'okyayogera ebikisibisiru awo nvuddewo mulekerawo okujajinga Lumbuye. Lumbuye si muvumiika. Lumbuye tateekeddwako mu Uganda ati naye alwanaawo nammwe omulimu gwe gwakubalaga. Who is your enemy? Gwe mulwanisa yaani? Gwe mulimu gwabadde akola abadde abalaga. Who is your enemy? Who is he? Gwe mwagala okwatakinga yaani? Tosobola kwatakinga muntu nga tomumanyi. You can't defeat anybody nga toyina ky'omumanyiiko. Abadde nga abasomesa busomesa kubalaga Museveni yaani era mudiringa naki? Kati gwe oyagala omulimu gwabadde akola gukolere Kampala. Do you know how much it has costed Mr. Museveni to look for this man, to execute this mission of bringing back Lumbuye to Uganda? It's a lot of money. Gwe omuntu watukira okuteeka mu sente zaffe ezannabbanja, sente zonna zitwali badde tulya, ezaali badde zigula ebitanda, ezaali badde zigula oxygen, n'aziteeka muntu omu. Kikuwa message kigwa omuntu omukulu atalowooza. Awo nvuddewo. Ngenze ku kya Lumbuye. Muganda waffe Lumbuye nayogedde ne baganda bange bali Turkey. Ne bambuulira embeera eri ku ground. Ono omuntu eyabadde anyumya nange y'omu ku bantu ababadde batambula ne patunga. Be bantu abamu abadde banoonya Lumbuye abasobodde okutunda emitima gyabwe. Sola abasobodde okusacrificing ebyokukola byonna emirimu gyabwe ne bagifiirwa. Ne banoonya Lumbuye waali. Be bano abantu abamu abadde bamanyi Lumbuye akatonotono nga at least boba ashiyalinga nabo. Ekintu kyeggulo ekya gavumenti okulanga nti Lumbuye akomawo nkya ekyo kyabadde kifu yabadde game mpanvu. Game yeggulu ey'okujja ku TV Minister Omulamba najja ku TV n'alanga nga Lumbuye bwakomawo. It was a plan, it was a strategy. Gwabadde mupango eyabadde ddiiru Lumbuye yabadde taliiwo. Mumpuliriza. Lumbuye basobola omutikka ne bamukomyawo Uganda nga mwe tebabagambye ne baba tebabagambye temuna kye musobola kukola. Eno gavumenti ya Mwami Museveni esobola okutikka Lumbuye n'emukomyawo e Kampala nga tewali gwe babuulidde. Era kyabadde kisoboka nga tekibeetaagisa ku deployinga buli wamu. Do you know how much they spend for that deployment which they did yesterday? They spent a lot of money for that deployment that you witnessed yesterday night. It was a lot of money. Why would they spend that huge money on that deployment? Mbukubanga Lumbuye bamukomyawo wano. Basobola omukomyawo nga temutegedde. Bakisobolera ddala. Ne babatika ne babateeka ku nnyonyi. Ne batabawa na budde obugenda ku airline kukebera Lumbuye ennyonyi gy'alinnye. That was a diversion. It was a strategy. Kuno kwabadde kuba jjinja mu kiswa. Wabaddewo ebibuuzo bingi nnyo. Nze kuno kwe kulowooza kwange okusinziira ku ndowooza yange. Because I believe nti Mr. Museveni asobola okudipotinga Lumbuye nga tayise na ku TV nga talanze era kyabadde tekibeetaagisa kulanga. Mwe mwali mulabye mu kkooti mwali gawulidde mu nkubo nti Lumbuye baamuleese kyekituufu. Wabadde tewaliwo kyetaagisa genda kubalanga bannayuganda nti enkya Lumbuye akomawo wano. No, ekyo kyabadde tekyetaagisa. Basobola omukomyawo nga tebababuulidde nga tewali na TV etegedde wadde olupapula lw'amawulire okuwandiika. Bingi bye bakola nga tebabagambye ate era ne biyitawo. Ne Lumbuye babadde basobola omutikka ne bamuleeta wano. N'abo abantu babalabe bagambye bonna ababadde mu overstar babadde batalina mpapula. Bonna ne babatikka ne babaleeta wano Uganda nga mwena temutegedde. Guno gwabadde muzannyo ogw'eggulo. Bayagadde koonamu. Eno diiru eri ku 8 ku 10 nga yagaana. Diiru eri ku 8 nga yafeiringa. The mission of extraditing Lumbuye back to Uganda stands at 80% to have failed. Yes.
mission yokomyawo Lumbuye eri 8 ku 10 eri 80% okubanga ya failinze kwe kuleta diversion zeggulo babagambe Lumbuye bamukomyawo bakube mu kisaka balabe zi drone ziri ezibaddenga ziwa Lumbuye information oba zipapala ninga tuwabadde wo makulu gonna Lumbuye batasobola Lumbuye asobola okukomawo wano nga mwe tebabagambye kisobokera ddala ne bamuyingiza mu Uganda n'abantu be ne babatwala eggulu naye babasanze oba bagadde batwala nga tewali ategedde kyabadde tekyetaagisa kugamba banna Uganda nti Lumbuye nkyatumuleeta kyabadde tekyetaagisa because they know government kyemulina okusooka okumanya it is a coward government, very coward. But ya n'abantu abasatu okwimira bali ku State Square ebimotoka bya tear gas bitano bino okubeerawo gobulye banna Uganda Lumbuye mukomyabo okole deployment of spending center lwaki obabuulira tosobola mukomyo nga totugambye. It was a strategy baina kibabadde babala nenga Lumbuye taliiko ekyo kyabadde kibalo nze nine ndowooza yange erowooza nti kyaka babadde bakona bakubajinja mu kiswa kulaba kiki zi drone zipapala waliwo information efuluma waliwo batandika okwewozaako waliwo batandika okubuguma babadde bakubajinja mu kiswa nenga Lumbuye tebasobola muleeta wano mu banna Uganda ne bababuulira nti enkya Lumbuye atuuka wano. Never, it is not possible. Bana basajja batya ne batukokola deployment yeggulu manyi sente ze bataddemu okuteeka abasirikale bonna bateeka buli wamu. It was money and it was huge money. Gano ge mazima, it was huge money. So kino njagala nkibagambe baganda bange eggulu ako kabadde kapango Lumbuye teyabadde ku nnyonyi ako kabadde kapango gwe njagala weebuze ekibuuzo bw'aba Lumbuye babadde bamukomezaawo nga ddala ne bali abalala be batugambye minisita be yatugambye 15 be bamutisse nabo kuba yatugambye waliwo n'abalala ababadde ettake nga nabo baliyo mu bumenyi bw'amateeka bagenda kujja naye bo baliwo nabo ne tulabalaba ko wadde nti oba balina obayingira okutugamba nti ye munnaffe twamuleesa ye bamututte eri bamututte ekigofe ne batwala ekitalya wadde ka information konna oyo yabadde comedy baganda bange. Njagala bana Uganda musigale ku mulamwa mubanje muganda waffe oba mufu oba mulamu twagala kumanya kituufu yabadde ki temuva ku mulamwa ono mu mubanje ono mulwanyi munnaffe tetuyinza mulekerera tulina okuyimusa amaloboozi gaffe tulemere ku nsonga tubanje Lumbuye is our own in this struggle. He has done a lot for this revolution. He has done a lot. He has given us a lot of information about our enemy. A lot. We should appreciate, we should stand with him. We should do whatever we can to rescue his life, to find out whether he is dead or alive. Ekyo tulina okukikola. Because abadde omukuffe. Nenge ebyeggulu ebyo byomba buuli amazima awo tewabaddewo waaka. Museveni asobola okutikka Lumbuye n'amukomyawo Uganda nga tewali gwagambye kisobokera ddala. Eyo deployment yabadde teyeetaagisa tulowooza nti baagikoledde bwerere baasasudde. Kyabadde tekyetaagisa bagamba nti Lumbuye nkyakomawo bajje ne ku TV babalalike babalalika ngaaki. Kiki kiwaki babalalika? Bano abantu batya n'ebiyenje. Nga bateeka eggwanga ku bunkenke nga abantu basobola tebebase kubanga Lumbuye akomawo ng'ekisawo kyonna bakyetolooza amazembu kubanga Lumbuye akomawo babadde basobola okukomyawo Lumbuye nga tebabagambye na bagamba n'okuba nga bakikoze bino mu biveeko bamuzze nga temumanyi. Lumbuye olunaku lwalidda bwali bali wakudda mu Uganda nga misoni yaabwe ekutte tebagenda bagamba this is the truth kino kimakinye kweno page mwe mugenda wulya nti Lumbuye bamuleese mu Uganda senga bamuleese senga bana abasajja bamulanze dda kino kye batasobola kweka enebeera achievement y'amaanyi mu bo nsereko mwamulaba engeri gyali ameremenya nga yenna awulira essanyu kubanga Lumbuye bamukutte bw'aba yakomyewo wano mu Uganda nga bamuleese tebasobola mukweka senga bamutadde dda mu public senga twamulabye dda ekyo kye mulina okutegeera. Awo nvuddewo ababagamba nti Lumbuye yakwatibwa ettake nga talina bipapula bimwogerako bakulimba. Lumbuye abadde under UN abadde asset ya UN era abaddeyo mu ttake legally
mu butuufu mu mateeka. UN yali yamuwa ebipapula kwa badatambulya kubanga passport yali yaggwako ne bagano giri nyuwinga. Abadde mu Turkey legally nga UN yamuwa ebipapula nga is the asset of UN. Nze yo information gye nafunye ku bantu abamuli okumpi. Ebyo bakugamba nti Lumbuye bajja ne bamukwata officially, legally. He was never arrested legally. He was kidnapped. This was a planned mission. Kukwata Lumbuye kumutika kumuza Uganda. Bali balina muyisa Iraka, baba mu Iraka bamu importing bamuteke Kampala. Mission ya Mwami Museveni eribuweti kino kankibagambi. Mwami Museveni ayagala Lumbuye Kampala, tayagala na mutira Uganda. Era nze nina amawuli egenjagala obbagamba nti Lumbuye emikisa giri 8 nga mulamuta nabakufa. The interest of Mwami Museveni is not to kill Lumbuye from Turkey. He needs him back home to get the information from him. Amubuli as the drone is as the wezi badenga zimuwa message. If Mr. Museveni wanted to finish off Lumbuye, he would have done this mission 2 years ago or 1 year ago. Because it is possible. Nzo omuntu bwe yambulidde ekiri ettaki. Nambuli ekiri ettaki. Nambuli embeera eri ettaki. Yangambye ettaki teyawukana na Kampala. Ogula abasirikale n'obawa emitwalo 5 ne bakolera omulimu bulungi nnyo ng'ate basirikale ba poliisi. Waliyo baganga, waliyo ba mafias, waliyo ziganga executing crimes nga zisasuddwa. Jeziri ettaki. Kati nze bongamba botyo nti ttaka teyawukana na Uganda tosobola kuŋŋamba nti Lumbuye kizibu nnyo okumutira ettaka ne bamuleke. Baali badde bamutada. Toyinza kutuusa gavumenti ya Mwami Museveni mu mbeera eno. Mu kiseera kiri Museveni we tubadde tugendya mu kalulu nga musajja wattu bajja ku TV n'ebyokugira talina ng'omulaba yenna akoza weddewo nga n'engoye tezikyamutuuka. Kalulu. Mwami Museveni yatuuka ekiseera nga ye kenyini ne waba yogera ku TV alinga ataliiwo nga pressure y'amaanyi. This was Lumbuye. Kubuuli amazima senga Mwami Museveni yagala kutta Lumbuye yali amuttirawa Turkey. Ettaka kisobokera ddala okunyugunya ne batakulaba nako. It is possible. Naye onsi eringa Uganda nz'omwana yangambye wano buli kimu kisoboka. Ogula abasirikale n'obwakyo babadde ne bakolera omulimu bulungi nnyo era abaakwata Lumbuye kwaliko bannayuganda abasindikibwa okuva Uganda beegatte n'abali ettake abapoliisi. Kwaliko abakuumaddembe b'ettake n'aba Uganda ne beegatta ne bakola mission eno. Lumbuye tebaamukwata legale bamukidnappinga bukidnappinze. Mission yali yakumuyisa Iraka bamuteeka empaka e Uganda. Facebook ne Twitter bye byamuyamba. Nina belief nti Lumbuye akyali mulamu. Kino ekintu kyaganye buganyi. Mwami Museveni bwatta Lumbuye ng'amutidde ettake abatakoze kino kankibagambe. Tuula wansi okirowooze. Tasobola kuttira Lumbuye ettake. Bottira Lumbuye ettake mission oba togisituukiriza lwaki. Nti ziri drone zikyaliwo. Kino tasobola kikola nkugambye senga yali yagala mutta. Yali musene emyaka 2 emabega omwaka 8 emabega nga taliiwo. Ekyo njagala nkikugambye nze nkikugamba kino. Nzo okusinzira ku mbeera gye bangambye ettake. Teyina njawulo na ya Uganda. Kati we bange embeera teyina njawulo na ya Uganda. Gwe ngambe ekitasoboka. Munnamawulire gwe mumanyi obulungi owa Saudi Arabia. Bamunyigira mu embassy yaabwe eya Saudi ettake. Abaamala okukola omulimu na kati bali mu kkomera bo bakkiriza nti ffe twagukola naye omulambo twagulekawo. Era yona yali ngambye ali ku gulawundi. Yangambye bali bakkiriza nti omuntu baamuta era bali balabana misango bali mu makooti. Baabasiba. Omulambe baaguleka eri ebirowoozo ebiro balozandoza baaguziika ne bateekawo ne tayiruzo oba ne baguteeka mu kyuma ne kigumeketa. Eri tewali kitasoboka. Kati gwe tuula wansi oluwuuze ono Lumbuye ye yali balemye. Okitegera? Nze kino njagala nkibagambe emikisa gikyaliwo egy'okubanja Lumbuye temugwamu maanyi. Mugende ku zi Twitter, mugende ku buli wamu mu postinge Lumbuye emikisa gy'okubanga mulamu gikyaliwo. Gikyaliwo ate n'egy'okubanga yafudde era gisoboka. Naye nze nkugambye nti emikisa gya Lumbuye okuba omulamu giyimiridde ku 6 oba ku 7.
jimirire kukaga mpaka musanvu kubanga lwaki mwami Museveni interest ye yakuza lumbu ya Uganda amubuli ani abadde akuwa message kubanga bw'otugumbulya lumbulya ettake n'omuttireyo oba tosolovinze kizibu kyo kyobadde oyagala lwaki nti drone ziri zijja funa omuntu omulala zimusponsoring zimuwenga message eri agiyiseewo kiba tekiwedde wabula balina kugirawo ddala namunswa balina okumanya ani abadde ng'akuwa message owulya bayere omu bayere system bagicleaning tebasobola kulimba nti lumbu yebagala muttira ttake singa bekyali yali badde yafadda nga takataliwo okusinzira ku mbeera eri ettake embeera eri ettake teyawukana na Uganda Uganda omuntu owa bulijjo just munnagamba nja kutemako omutwe enkya najja n'akutema nga ne kamera weziri bw'aba alina mwaka ja fayiro ne bagikweka ku polisi ne bamuta n'agenda system yawaffe mugimanyi omunaku yabonaabona omugagga tasibwa ewaffe bw'ofuna ku ssente byonna biba biwedde okitegera byebiri ettake so lumbu yali badde bamuziika dda eno government ya jambuli teyali gituusiza wano nga mwami Museveni tamujjangawo nze nkubuulya lumbu ye nina proof sorry nina belief nti akyali mulamu chances z'okuba nga akyali mulamu ziyimiridde kuba ku 70% omwami ono ateekwa okuba nga akyali mulamu ekyo njagala nkibagambe Mission yaganye kino njagala nkibajjukize nti government ya mwami Museveni eyina obutakkanya ne government ya Turkey mpuliriza era government ya Turkey ebadde nga wonge ekimanyi nti mu Uganda mugundi mu Turkey tebalinayo Museveni kye yeetaaga mpuliriza mu Uganda tulinamu ze tuyita fetal assets ezo fetal assets zaba taxi bana abatake balina assets mu Uganda zemuulya ze bayita fetal assets nga amalwaliro amasomero webiri mu Uganda assets zino kigambibwa nti bannyinizo era ba owner abazi owninga zaba taxi naye bano bataxi bano benkugamba bayekera government yani government ya Turkey ompuliriza mu 2016 July ennaku z'omwezi zali 15 ono omukulembeze wa Turkey yasimatuka coup eyali egenda overthrowing government ye his government was gonna be toppled or overthrown by these people bali mu nsi nnyingi Uganda zezimu ku nsi Europe n'ensi endala. They are operating in many countries. They have those fetal assets in different countries, not only Uganda. Several countries, even in Europe, they have assets there. Zino assets zeziba sponsoring zeziba wa sente eziba yamba okuteekateeka okujja ku government yono ani yono omusajja aliko president wa Turkey. Mumpuliriza naye ono omwami president wa Turkey akoze omulimu gw'okutuukirya abakulembeze b'amawanga amalala okwogera nabo. Mpuliriza okukulozinga assets ezo bazifreezinge mu nsendala bakkiriza ne bazifreezinga era tezikyakola. Uganda zezimu ku nsi ezaagaana okufreezinga assets ezo. President wa Turkey yalinnya najja mu Uganda n'ayogera ne mwami Museveni ebbanga eriwera afreezinge assets ezo. Mwami Museveni yagaana lwaki? Because these assets they generate domestic revenue, which domestic revenue help to sustain our economy. Mwami Museveni zino assets azifuna kubanga zituwa sente. Ompuliriza zituwa sente zino assets nga amasomero amalwaliro muvaamu sente eziyamba kukola ki kukuwa omusolo oguyamba okuyimirizaawo economy yaffe. Ompuliriza Mwami Museveni yagaana okugalawo assets ezo. Najja mu Uganda omusajja yabadde nga yeegayirya President Museveni yagaana. Mwami Museveni yagaana okugalawo assets ezo. Mumpuliriza bulungi nkulaga omuzannyo w'eguli omuzannyo w'egwafiiridde. Mwami Museveni bw'agaana okugalawo assets ezo, government ya Turkey yasigala eyina enkolagana ntono nnyo ne ya Uganda. Lwaki? Nti babirivinga nti abayeekera abamu abaali baagala okujjako government ng'ennaku z'omwezi 15 July 2016 bakyali mu Uganda, they are operating those businesses ezo ze tuyita fetal assets. Ompuliriza era Mwami Museveni yabadde ngawo ng'akimanyi tasobola kwogera ne president wa Turkey kumuwa lumbe. Lwaki? Nti enkolagana teriiwo, abaamubuusizza nti mu Turkey alinayo kye yeetaaga.
ekyo ba mukifuna bulungi abamubuusizza kino kibeeranga kuwola gw'obanja sorry kibeeranga kumpola kibeeranga kuwola kibeeranga gwe kumpa ssente naye ng'ate nkubanja sorry ng'ommanja tosobola kumpa ssente ate ng'ommanja lwaki nti bwe giba mitwalo 5 nga gyompadde ate ng'ommanja bw'ompa emitwalo 5 gwe nga nzo mmanja nompa emitwalo 5 okuwa omuntu ssente ate ng'omubanja sorry nga akubanja obanga amusasudde oba otegeera ekintu ekyo kati mwami Museveni yali tasobola ku alatinga president wa Turkey nti waliwo omuntu gwe neetaga mu nsi yo ayanise gavumenti yange n'ajambula omuntu bati ne bwati mwetaga lwaki nti oli omusajja yali agenda kukozesa lumbuyo oyo ng'omusinga agambe ne muno mu nsi yange inakyo weetaga nti kale ono kamukuume butiribiri nange bw'olikola ku byange nga nkuwa omuntu wo baalina kuteekawo negotiation freezing fetal assets ogobe n'abantu abo baali baagala okujja ku gavumenti yange mu 2016 nange nkuwa omuntu gwe weetaga mu nsi ye ekyo kibaddengawo kyama Lumbuye baali bamupangira mu kidnappinga bukidnappinze bamuleete mu Uganda nga ne gavumenti ya Turkey tetegedde ne kigaana kiki ekyagiganyisa Twitter Facebook ne banna Uganda abastorminga embassies ez'enjawulo eza Turkey mu nsi ez'enjawulo be bayamba Lumbuye okubanga essaawa yalyo tali Uganda mbadde ndaba omwami omu Muganda ngo bamuyita Mindset omwana mukubidde essimu n'amugamba nze ndi Australia nakubidde embassy ya Turkey essimu nenjigamba ku nsonga za muganda waffe Lumbuye omwana ono agamba nti embassy yamugambye nti yes ensonga y'oni omwami Lumbuye twagitegeddeke Australia embassy ya Turkey bwegambye embassy ya Turkey eri Australia bwegambye nti ensonga twagitegeddeke eya Lumbuye naye giwandiike mu email mu butongole ogituwe wano naye ng'ensonga twagitegeddeko buli embassy zisinga obungi eza Turkey zategedde ku nsonga zino ba ambassador bamanyi ba communicatinze ne mukama waabwe kyolina okusooka okumanya nti ambassador mu nsi abeera representative wa president era omukulembeze yabalonda babeera n'essimu bamukubira direct talina gwayitamu nti nja kuyita mu second nja kuyitamu eno ntuke ku mukulembeze no ambassadors nga be mulaba mwami Museveni kyali mukola yali mu kuba pickinga yabalonda yaba appointinga ompuliza ambassador akuba simu direct nga talina gwayiseemu babeera bakiise ba president mu nsi eyo okiraba nga boolaba ambassador wa Turkey mu Uganda ye representative akuba simu direct eri mukama we president wa Turkey kati bana Uganda be bagenze ku zi embassy zonna bana abakulembeze ba ambassador bakubidde omukulembeze nti mu nsi yo mulimu omuna Uganda activist government yawa ne munoonya baagala mugula komisango bayinza n'omutta ompuliriza awo omuzanyo we gwafiiridde Lumbuye ne bamujja kubali ababadde bamukidnappinze nga batidde omutwala Iraq ne bagamba yotumutwala ensi egenda kubeetegedde babuliddwa bamuyisa misoni yabwe teyabadde yakutta Lumbuye mu Turkey yabadde yakumutikka bamuleete wano misoni yagaanyi lwaki nti wonna babadde bategedde Lumbuye nga tasobola ayitawo ne bamukwata ne bamuteeka ku embassy ya Uganda gye bamujje ne bamuwa gavumenti n'emutwala ng'omusingo nzegega mawulire genina okuva ku ground abagampa bali eri numpuliriza era kino njagala nkibagambe nti nze ninamu essuubi nti Lumbuye tannafa ng'abasajja bano bakyali mu nteeseganya olwezo assets ze nkugambye nti interest ya mwami Museveni si yakuttira Lumbuye wa Turkey kiba kikolwa kya budongo tosobola kuttira muntu eri abadde alina okusooka okuba drones ziriridda waba omutti yali oba tokola ate era ne wabeerawo ne chances endala egy'okutta Lumbuye lwaki nti bano ababadde bawanga Lumbuye information nabo tebasobola kukkiriza dde naye ng'ate olina okujjukira nti abaaluse mission eno n'abagitaddemu ssente yabadde state ompuliriza mission eno ekalinga almost 70% ku state yagiteekamu ssente kati be balina amaanyi amangi be balina okulaba nti Lumbuye tafa balina okusooka omufunamu message ani abadde ng'agimuwa awe wali obuzibu ompuliriza ne wabeerawo ne bano abali mu state abadde nga bawa Lumbuye message
nabo bagamba okudda wana Kristo afe kati bano bwe batono be balina emikisa emitono be balina access entono lwaki nti no mission sibe abagiruse be balina amaanyi amangi oba mu kitegeera abaluse mission eno be balina amaanyi amangi batya nti abaluse mission eno mwami Museveni amanyi kino ekintu akirimu era akimanyi ompuliriza because ayagala lumbu yakomewo amubuulire drone ziriwa ekyo ekibuzo kibajja lumbu ye bamukomya wesawo yalo kibasoko mubuuza nga bamututte mu kitocha chambers basoka mubuuza tubuulire ze drone ziririddawo ompuliriza drone zo ziririddawo zibadde nga zikuwa message gyobadde ngo abantu eyo ekyo kibuzo kisooka nga tebanabana muguleko bino bina bisango sangombo wafuma gashumba waguma wavuma nsereko basoka mubuuza drone ze awe wali ekinyusi we wali ekinyusa we wali omuwula kumubuuza drone zirwa lwaki nti government esobola okwera omu buli ababega buli afulumye message ya boche baagala so ekigendwa ky'abana abasajja mu government ya Museveni si kyakutta lumbuye kumutya ttake ngambe senga bali baagala mutya ttake essaawa ya lumbu yali badde mugenzi emyaka 2 mabega omwaka mulambo mbaga tetwali tusana mu kalunga lumbu yakyali mulamu oba mukitegeera bulungi baganda bange kino kitumino kitegeera ettake walinga Uganda senga bali baagala kujja ulumbye yali badde tali mulamu nze bangambye embera y'ettake lumbye yali badde tali mulamu essaawa eno ate temwali tegedde nanfaji yali badde yafaamu bali mukoze ngunu wa Saudi oba mukitegeera nze nina mu believe nti lumbye akyalimu tuongere kubanja tuongere kuteeka wumbeera tuongere kusaba Katonda atuyambe tumufune tuongere kubanja nze subiri kyandi mu kirumbye tannaba kufa government eyinza okuba ekyali mu nteeseganya ekyasaba bakyayogerezeganya ne mukulu munne nti kakati kye nakugamba okikola bakyalina kutulwadde nenga lumbye tannaba kudda Uganda kino kye baakoze either mission yaganye ne basalawo mu babawudisi bakube mu kisero balabe zidrone ezibadde nga ziwa lumbye message ziriwa waliwo apapala waliwo ayagala okufuluma waliwo ayagala okudduka jukira ababa mafia bali ombaina ne bambega abababega mami Museveni bwatyo bwakulaba nguli munyankola kuteeka kumbega nguli munyankole bwakulaba nguli muganda kuteeka kumbega nga muganda gobera ne muganda muno ayinza n'okulonda akufananya erinnya nga yegwe ensubuga nga naye ensubuga gujogera by'omugamba ngonyo bigamba muganda muno kumbe gwobigamba mukozi bwatyo mwami Museveni that's how Mr. Museveni is operating alondo oyo gwesiga gwomanyi nti no muno yeta kuteeka kombega tali wagwanga akuteeka kombega wagwanga kati jukira bano n'abantu abafumya message balina bambega bababega botunuli ekintu kyeggulo kirimu okuba mu kiswa solo okuba mu kisaka abalabe ani apapala lumbu yakomawo ezo zi drone ziba zino okutagala ne ziva mu direction yosani ko kwata bulime kwata yalyo mustegera baganda bange neyinga proof nze nina believe nti lumbu yetanda bakufa musigalenga mubanja tebabajja ku mulamwa ate be munazikiza fire bayinza n'omuko myone bamutemulanga temumanyi mwino okusigala nga muli alati nga mutaddewo embeera government yattake tugiteeke ku bunkenke tubanje tujanike tetupowa bwe tunaapowa ekinaddira muganda waffe tuyinza obutaddamu mulaba yes nenga bano eno diru guno omusanyo omugazi nnyo zino drone zirwana tadda ne bano bagamba dde atubuulire ani abadde akuwanga message twagala kuweera kutereza system nabagamba ekintu kimu ti mwami Museveni talina amuwagira essaawa naye akimanyi talina amuwagira bonna abantu bonna bayimirizawo ku ssente abala bali okuuma bifo ompuliza abala n'abamu baagala entebe abamusemberedde baagala entebe abamu yalwana nabo mu nsiko nga bakola endagano nti bwendita naawe olikwata naye ate akulaga nti ali mu kuguluminga mutabanyi we Muhoozi ababeera president wa Uganda ekyo namwe mukiraba tekikyali kyakweka naye ate kibaluma nti ono omwana teyalwana obwamagi yasoma busome naye bo bali babuyingira ne mu nsiko amasasi gabavugiranga mu matu bagamba tekisoboka tosobola kufuga Uganda bino kasirye gwanga byawakanyanga government ejjuddemu bamafia bangi nga ne mwami Museveni tebamwagala baliwo okukuuma byabugagga byabwe nakukuuma bifo naye nga ate government yo tebakyajagala abamu tebakkiririza mu Muhoozi bagamba no Muhoozi tasobola kufuga ffe twalwana ffe twali mu nsiko amasasi nga tuwepenameepene tetusobola kukkiriza mwana oli mwana muto gutoyina gwamaje togenda ngako mu firudi bakusindika kulambula wabadde bakusindika zombo gutomanyi tobeera ngako mu nsiko myaka 5 bagaana bino kasirye gwanga yagamba nti nze Muhoozi okufuga Uganda mpozi nga ndi mufu Nyakairima yagaana n'agamba nti nze Muhoozi okufuga Uganda mala kufa Muhoozi Nyakairima yagaana oyo Nyakairima ni musajja w'amaanyi mu maji yalina ddoboozi
yalina voice Nyakayima y'omu ku ba CDF abasavinga ebbanga eddene mu gavumenti ya Museveni nga CDF. Era ekyo kifo kya CDF bwe tusoma ebyafaayo batulaga nti kyatandikira ku ye Chief of Defence Forces yakitandikawo y'omu ku baatandikawo. Eyo CDF yatandika na Nyakayima y'omu ku bannamagye abaali bakyasinza okusavinga ebbanga eddene. Ompuliriza naye yali yagaana n'agamba nti nze muhozi tasobola kufuga nga wendi era walaba gye yalaga. So kati baganda bange Mwami Museveni akimanyi. Mwami Museveni gavumenti ya Mwami Museveni mbuzibu mu system mulimu abantu nga bagikoowa nga nabo bakulembeze baagala okuteekawo nabo tebabaagala nabo baagala olusi bafugeko okiraba. Yes oba olusi baagala batereze system n'abaana bwe babereka abakulembeze guluza ow'ekitiibwa Kyagulanyi wajja mu bukulembeze n'afuuka president wa Uganda. System ebeeteredde nete musubira nti Mwami Muhoozi agenda kujja afuga Uganda atereze azewe komo ku bisanja azewe komo ku myaka. No, onako patata wenfuga jafuze kuba naye bwajja musubire ntajja bawubayo emirala 5 oba 4 kuba kati yakyali muto akuube yana tosubira njawulo y'amaanyi nga Muhoozi yakutte enkata. No, buli kimu kyolaba kitaawe kyabadde akola ye kyagenda okukola oba olusi n'okusingawo. Naye ate Kyagulanyi bwajja mu system lwaki nti Kyagulanyi ye abagenda kuteekawo ebisanja ofuga myaka 10 n'ogenda lwaki nti ne bano bamafia abali mu state abaana baabwe balifuna ku mikisa gikulembera ku Uganda ne bano abasajja obufuzi bazimba bwansikirano nti ontata bwata mwana yakwata. Abali mu system banyiga balina obusungu gwoza tolooza nti basanyufu. Bino omukulembeza zabitugamba nti we have support even within the system we have support. Era Minister Museveni abayogizi n'abatiisa you either support the government or you risk losing your jobs. Ekyo yakikola mu Daily Monitor. Eyo message Minister Museveni yagisindikira abakozi be n'abagamba nti either mutuwagire oba emirimu gyammwe mugifiirwe. Ng'olwo Kyagulanyi amaze okugamba nti tulina support ne mu system tukola ki tulina. Era bwe twali twagala okuddayo ekalangala nga batugobeyo omulundi ogwasooka we baatusiba ow'ekitiibwa Kyagulanyi yali addayo okuba campaign. System ye yamugamba abali ne Museveni munda bamugamba toddayo kino kye bateeseteese okukola. Ow'ekitiibwa Kyagulanyi ekyogera titwabadde tuddayo naye ekirungi tulina abantu mu system yaye batubuulya tetwazzeeyo babadde bateeseteese tutemulirayo. Ebyo mubijjukira bulungi. Mu system we have the people who are supporting us, who are supporting what we are supporting. Biba n'abantu abadde nga bagabira nsi gundi information lumbuye yo message abadde asoma tabadde yekka kyovula bamunoonya because abadde nga yogera bituufu. Abalemesezza ebintu bingi ebyali badde biyitawo noyono lumbuye abirinnyemu nnyo. Bintu bingi byabadde nga yogera ne batabikola okumudisprovinga. Okitegera bwe bamujjawo buli kimu kigenda tandika ayitawo bulambalamba okitegera. Naye ate era kino njagala nkikubulye nti bwe bamujjawo nga bamujjiddewo kata kiba tekiyamba kitya nti bano abatayagala gavumenti nga baliraanyi Mwami Museveni bakyali bangi bajja kufuna omulala gwe bakozesa omugumu. Ompuliriza era message bagimuwe nga gavumenti bagikube bwe batyo mwebali kati balina okusooka okumanya baani bano abatulimu nga tebatwagala abatubala ekizannyo kino. Kyova olaba nkugambye nti Lumbuye senga baali baagala mutta yali badde simulamu baali badde bamutira dde ttaki eringa Kampala bakujja mu nnyumba yo ne bakuwamba nga bolaba John Bosco Kibalama tetaddamu kulaba bye biri ettaki. Kino kyenkugamba nti nze nkyalina essuubi nti Lumbuye ateeka okuba akyali mulamu. Ateeka okuba akyali mulamu. Mwami Museveni yali badde yamugjawo dda teyali mutuuyanyiza ntuyana gy'atuuyanye. Mwami Museveni atuuyanidde ku buzindaalo nga tugenda mu kulonda awo mwena mwamulaba ng'ebintu ebimu tasobola nabitegeera nga linga atalina yeye ngoza n'ogamba si yatuddewo. Yali Lumbuye. Social media yamuyitirirako. Amaanyi gali wano ku social media gwoyinza obutakitegeera wano waliwo amaanyi. So baganda bange njagala mbabuulire musigale nga mubanja. Embase zonna we twogera ezisinga obungi zaategedde ku nsonga eno. Musigale nga mugiremeddeko. Muganda waffe bamute. Musigale nga mugiremeddeko. Nze mbagamba kino. Wakyaliwo omukisa ogw'okuta Lumbuye oba mukomyawo Uganda nga bamaze okutula ddiiri kubanga bali mu nteesiganya baagala President wa Turkey Mr. Museveni agondere President wa Turkey kyayagala kati oli bamukutenga musingo either ateeka okuba nga alina waali nga bamusibiddeyo naye ng'ali mu mikono gya gavumenti yennyini nga bategedde nti eno asset y'amaanyi eno diiru y'amaanyi. Lwaki nti gavumenti ya Turkey erina byebanja Uganda byetakolanga ezo assets zenkugambye bannyinizo
be bali bagala okujjako government yono omwami president wa Turkey nga 15 July 2016 there was an attempted coup to overthrow his government which did not succeed. So bagamba nti abo abali bagala okujijjako mu Uganda bakyalimu, tebali mu Uganda yokka, bakyali ne mu nsi endala. Era omukulembeze oyo wattaka akoze omulimu munene nnyo okutuukirira gavumenti ez'enjawulo n'ensi ez'enjawulo okwogera nabo assets ezimu ne zifreezing banaabo abantu ne babawenja, naye ye mwami Museveni yagaana oba oliawo n'ensi endala. Oba okitegeera abadde ng'alina byabanja, era ffe tetubadde nankolagana nnungi eri awo na Turkey. Ekyo mulina okukitegeera. Guno omulimu ogwalumbye gwabadde mulimu gw'amaanyi, baagutaddemu ssente empitirivu. Abaana abali ettaka nkugamba kino nti bannayuganda abali ettaka balina WhatsApp groups ezaabwe, naye bakugamba nti ebedda abakulembera group ezabadde bagamba bino ebintu mu byesonyiwe. Yali mission y'amaanyi bagirukidde ebbanga. Bonna bannayuganda abali ettaka bonna basooka basirisa namaja. Ebedda bali mu group babuya mugira mubireka nga bakulembeze buli kimwe abe babyebalama bwe balami. Lumbye tujja tumuleka tujja kugenda enkya bayongereyo bongezi nnaku lwaki zaali ssente bonna baalya. Babyogerako mu group zaabwe, balina WhatsApp zaabwe ze bayisaamu obubaka bwabwe. Naye ebiddo balaba nti ebedda abane tugende twembase tugende tunoonye muganda waffe nga basikatira busikatizi lwaki balina ekiri mu kamwa kye baalya. Basooka bonna ne babanoonyaamu, naddala balina empapula, balina empapula ezibakkiriza okubeera eyo ne basooka ne babanoonyaamu, buli omu ne bamuwa kyalya ne basobola obbazibikira. Kyova olaba embeera ng'eyo yaguddewo nga tewali yennyenya lwaki basooka ne banoonyaamu abanene. Baliwo ab'amaloboozi, balina kiyamaani waayo gwe bayita simanya oba ye Hussein Sebyalo oyo ye muzibu nnyo. So mugende ku tweet, waliwo tweet y'omwami y'owa president wa Turkey eri official personal Twitter. Mugende eri era amanya ge gennyini ge galiyo. Gwe genda ku Twitter erina obukadde 17 obw'abagoberezi abali ku Twitter. Mugende kweyo nayo nkulu. Waliwo eyo ey'owa president wabeerawo eyo eri personal. Nayo mugirumbe mumubuzeeko emirembe, muteekeyo lumbuye mumubanje. Finally bajja tubuli ekigenda maaso. Waliwo ekikyali awo, waliwo omuzannyo ogukyesibye, waliwo omuzannyo gubakyasibye awo. Naye nga nze nino essuubi nti lumbi akyali mulamu. Essuubi eryange liri ku 8. Newankubadde nzikiriza nti bayinza omutta. Naye nga bw'abattibwa attibwa ku oda y'abano ya zino zidroni ze ziba zina okukola ekisoboka nti lumbu yafa, kubanga lumbu bamuleeta e Uganda obuzibu bugenda kuba bw'amaanyi nti zino droni ezibadde nga ziwa lumbu y'emesagi ziba zina okwerebwa. Kubanga kiki ekibuuzo kibagenda osooka omubuuza nti sooka otubuulire ani abadde nga akuwa message, drone zo ziriridda wa? Eyo ye message. That is the most important thing which Mr. Museveni wants. He wants to know where is the source, where does the information come from? Who gives you the information that you are telling the public? So ekyo kye basinga okwetaaga. Naye nga baganda bange musigale nga muyina amaanyi, musigale nga mumubanja, musigale nga tugenda maaso, bitulwaniye tebinna bakuggwawo, temuggwamu maanyi, musigale nga mukola kye muyina okukola. Oyo yenna omuntu gwolaba nga ajajinga lumbu ye nti n'omuvumi abadde simanya propagandist. Si ffe ba propaganda abasinga, ffe propaganda tulina abaana bato. Ffe gavumenti ya Mwami Museveni eyimiriddewo ku propaganda, eyimiriddewo ku misinformation, bagulira abantu babaleta ku TV ne bababuzaabuza. Museveni's government is surviving on propaganda, on our ignorance, on diversions. Bwetu bebaddewo tewali kyakijikuumidde mu buyinza bwetu. Buzaabuza ofuge yawula mu ofuge. Byebyo. So kaka tuli bwave n'agamba tulumbu yavuma lumbu ye propagandist. No bakulimba. Propagandist ng'ayogera bikyamu munoonyeza ati wakimumuza. Propaganda akwatisa omuntu. Mumuteeka mu ssente zaffe zonna eza IMF. Zonna ze mwajjerize mwali mulina okuwa abantu mu mayumba. Ne muziteeka muntu omunga bya propaganda. Omuntu abayogera nga byayogera si bituufu. Mwe waki mubamu. Kibanga muntu kuwayiriza nga kibakuwayiriza si kituufu. Kiki waki oba oggwawo? Toyina kuggwawo kubanga byayogera si bituufu. Niba n'abasajja bamunoonya lwaki nti byabadde yogera si bibadde nga bituufu. Si propaganda. Waba propaganda mumuleke agende maaso ne propaganda we. Si propaganda abadde ayogera nga bituufu.
Gogo uli agamba nti propaganda atajja kukola akulimba ate botunuli abantu bonna abakitadde mu nnyo emikono bonna baabye emirimu gyabwe bagiteeka mu light gye baali bakola akugamba nti opposition Mr. Museveni bw'aba driver opposition yebadde nga conductor nga yekuba ekito tujja kibagamba opposition largely esinga obunene yonna nkoze wano mu kamera babimininga naye eri emmanju bakola birala ekyo nkubuulira amazima nabagamba Uganda bagenda okwenda bagenda kuba bannayuganda si babaka ba palamenti si opposition si palamenti yegenda okuyamba byonna ebyo zino zonna palamenti zaafuuka biyumba mukitegera abaganda bange yes naye nga musigale nga mumanyi nti Uganda yeetagununulwa ekituufu kiri nti Mr. Museveni gavumenti ye tetukyasobola kugumikiza twetaaga nsi yaffe bino bye tukola biri kimu kiri mu mateeka tubikolera mu constitution be baagiteekawo kikolwa nno kibi baganda bange okuteeka waliyo ebinyeebwa ng'obiteze enkoko ziri ate nga buli ejjajja okuba lwaki ozikuba ate ng'obitaddewo otaddewo zirye mwaterawo constitution tuvuganye ate constitution gye tuvuganyizaamu gye tuyisizaamu amaloboozi baffe ate mwagala kututta mwagala mutuyisa bubi mujjewo constitution mufuge nga tuwaliwo constitution tumanye nti bufuzi bwansikirano Uganda is a monarchy system is a monarchy government tegeere nti taata bwafa omwana yafuga okusinga otusiba mwene embeera mututtidde mu constitution eno yesinzo tutalwaki nti amaloboozi gaffe tugayimusizaamu mu kiri ekitabo mwe mwakisaawo mukijjeewo tumanye nti waliwo okusinga okututugumbulya obwerere mubijjeewo tumanye nti tetuyina omukulembeze bw'ata twegombe okubeera naffe mu royal family yes nemwe ne mubeeraawo ng'abantu mubajojobya bujojobya muwamba buwambi mutabusi ebintu ebifaanana bwe bityo baganda bange mugende ku Twitter kyekyokukola kyokka mugende ku Twitter mubanje musigale nga mubanja abasobola okugenda ku embassy mugende mukambinga omukolewo kampu mugere ne bambasada mubagambe twagala kutuwa ku information kubira omukulembeze w'ensi yo atubuulire munnansi waffe ali ku mbeera ki eyo solution yokka ey'okutaasa Lumbuye mbagambe Lumbuye bw'abanga abuze nga taliiwo ng'eddoboozi lye silencing kya amaanyi ku struggle eno eba emogose nno ate nga si kitono kubanga Lumbuye abusiza abantu ebintu bingi ayogedde ebintu bingi ate nga byayogera byonna bituufu kyovula bamunoonya so mugende ku Twitter temussa mukono temusiriikiriza munoonye Lumbuye nze mbabuulidde nze nina essuubi nti akyaliwo senga baali baagala mutta baali badde bamutta dda tebaali mutuusiza na seewa gwe weebuuze baaki bamutta n'okulonda kwaggwa baali badde bamutta dda wali pressure we bakwatira ennyo ne bakankana abamu ne bakogga engoye nga tezikyabatuuka abamu ne basengula n'ebintu ne babitwala mu nsendera nga bankikutte tebakyadda baali badde bamutadda nkitegeera so baganda bange mubanje twongere okuyimusa amabolozi gaffe gavumenti esolvinga ebizibu byaffe bino ebyokutemulatemula okunoonya aboogera abaweereza mesi ne mubatemula ebyo tebigenda kukola mukole ku bizibu by'abantu muwulize amaloboozi g'abantu kye bagamba abakulembeze abali mu buyinza mwami Museveni ne gavumenti yo muwulirize ebizibu bya bannayuganda nkimanyi kuno buli bupeegi muteekako abantu bammwe kuno mwami Nsereka alinako abantu be bundi buli omu mu gavumenti ya Museveni kuno asindikako abantu be bali kodinga betwogedde ne bagamba nti gwe bakwogeddeko bwe bati mubeerako oluusi muyinza obutabaako naye mulinako bali representative buli peegi egendako mubatisaako kuno kwe bali balaba eno message mugisindika eri bakama bammwe mu buli kodinga mubabotwalire ensi ebeeremu obwenkanya muleke kutulowoolesa nti omuntu okufuna omulimu tulina genda ku sajjale tukole ennyindo awo nsooke ngene nfuna omulimu ne mubeera ensi nebeeramu obusosozi obufaanana bwe butyo ng'okufuna omulimu olina kugenda kukola nnyindo naawe obeere n'ennyindo empanvu tetusobola gumiikiriza ne bemunaatutemula ne mutumalawo tetusobola gumiikiriza twetaaga nsi nnungi amaloboozi gaffe mugakumbye gagamba ki emirimu mugigabire ku bwenkanya so si gundi nkumanyi si mutabanyi wa gundi nti ono muganda wa muka Franka tumwebaze amukole ebituufu bannayuganda mubakolere ebituufu buli muntu yeetaaga okubeera mu nsi ye nga awulira eddembe naye tubeera mu nsi ng'omwavu abonaabona nnyo eno gavumenti ekasa omunsi okukola ebintu by'otasobola kukola muganda wange n'osanga ng'omuntu akola buli kimu abeereko n'akasente asobole okubeera envalyu mu nsi ye kiri mu Uganda nga bw'oba tolina ssente goberanga baketi y'akasasiro
ogenda ku police we nango tiliko omusayi bakukubye n'olupo omusajja n'akuyitakawo kubanga tolina mucho oyinamu olina sooka mulisa bino byenkugamba byantukako nalikeye kawempe kujjakana ne wabaawo eyankuba nengenda ku police omusajja nga ntunulya butunulizi bwati byali bya mirimo nali nasoose nkute maali yange atazaaginseko kubanga alina amaanyi naye nga ate nze nakedde ngitikudde na ku mmotoka njikuumya awo nnindo kubanga emaali yakeeranga nejja mu katale kati mwakeeranga ne mune mutandika okupakululako n'okuuma ebibyo atunda yajjanga leeti ye emmotoka yagisindikanga nebeerangawo mu katale bano bwe bajja ab'ebiwagu n'agala njeko byampaka n'okunkuba nankuba bwe nagenda ku poliisi omusajja yantunulyanga bunuulizi bwati ate nali neesobola sina kye nnina eyo Uganda bino ebintu bye tubagamba. We have experienced these things. Tetwogera bi hearsay. This is not propaganda. Ebintu bye twogerako tubi experiences. Nga bobera mwavu mu nsiyo gwobonaabona nnyo tofuna bwenkanya obera wongolinga kidoli abantu bali mu kubonaabona nakugamba juzi Proscovia Nakimbugwe ewekalangala muwala ye bamukwata nga ine emyaka 14 ne bamufunisa olubuto n'agenda ku polisi nemugamba mugende mu mukwato oyo yalumufunisiza mu mulete polisi yalize nekwata omubisi w'omusango yabasindika boba munone era ne bamuleeta be bamuleta ne bamugalira bagenda okera ku machanga bamutadde lwaki yabaddemu n'akaja yasasula ye ne bamuta n'agenda naye nga jjukire yakutte mwana ogw'omusango. That is the defilement which attracts life imprisonment. Naye nkulaga nti senga yali wa nupo wa people power je baali badde bamujjaawo ne bamutwala ekigo mpaka kitalya. Bino nga tebina bakulu akute tuyinza sirika baganda bange eno message egende eri Mwami Museveni ne government yo. You cannot kill us all. Nga bino ebintu bikyaliwo tujja kubeera nga tubyogerako mutuwe obwenkanya mu nsi yaffe mukole ebituufu. Mukole ebituufu lyeddagala lyokka bwe muba temunnabakola bituufu amaloboozi gaffe gajja kusigala nga gali waggulu bwe gati. Mukole ebituufu nimwe ne mutulowoozesa nti omuntu alina n'ogenda abeeko olulimi lwasoma okufuna omulimu tugende tusome olunyabando oba olunyankole netubeera mu nsi ng'ensi terimu bwenkanya nga poliisi ekolera bagagga buli agagga waloko yagenda n'afuna connection mu poliisi bagagga bonna mu Kampala buli omu alina DPC omulala alina Kano mu magye omulala alina general kankubire general wange kankubire side wange mubeerawo ne mutisatisa n'abantu gwe nja kukusiba n'ebisuzo biteeke mu ttooyi ne bwaba talina kyakoze n'omusuubiza omusiba nti kubanga bya ttaka kubanga gwe olina connection olinamu akasente wafuna akamotoka wagula akataka ne mubeerawo nga abantu mu nsi mwabafuula bisaaniko kubanga poliisi ekumanyi ogenda n'ogiriisa n'ogigulirira buli mwezi ofunayo wa DPC onobako kyomuwa okufuna passport olina gwoliisa okuyita ku kisaawe entebe olina gwoliisa okufuna endagamuntu olina gwoliisa natuuka wano erubaga nga balanze nti endagamuntu zaabwere nentuukawo nga waliwo ne notification egamba nti passport zaabwerere buli akujjako ssente muwaabire nga akapande mwekali mundu omusajja yambuza ekibuuzo lwaki walwawo zifuna ekyo kibuuzo osobola okumbuuza ekyo kibuuzo mwalanze tuzifune nzize njifunye yangamba lwaki walwawo gifuna dawali obaddayo erubaga obeera mu zone ki ndi weerubaga steve naye ngamba nti ddayo ojja gifunya nateete nali ntudde wali omuyayi najja nangamba musirikale nti waawe yayagala obeeko ky'omuwa olinamu ekyetaano watu be yaŋŋamba wana erubaga nenkwata emitwalo 5 nenjibawa ne basooka bankolera ID olina kusooka sasula naye nga munda mulimu n'akapande kagamba tosasula ssente. Can you imagine? Eyo ensi mwe tuli baganda bange tetuyinza sirika nga bino ebintu byonna bikyaliwo mujja kututemula mutumalewo mujja kukola buli kimu kye mwagala. We can never keep quiet until nga mukoze ebituufu. Tuli mu nsi ng'omuntu akola buli kimu kyasobole okubaako n'akasente muneyi mu nsi naye afune value ng'olina kusooka kupatikana nnyo obeeka n'akasente obeere ne value mu nsi yo nawe obeere nga oli muntu ofiringe ng'oli muntu naye omuntu omunaku mu Uganda abonaabona nnyo alaba ennaku yonna eya buli kika kyo buli kika kya nnaku kibeera ku ye. Tolina ddoboozi bw'oloopa omusirikale akuyitako biyisaawo bw'ogenda emulago gwe bakusulawo wansi ne bakuwa katanda kaliko mufaliso olina sooka funayo kyokwata kugamba mubeerawo nga sisitimu yonna yafa olina kusooka n'obaako kyofunayo bw'oba tolina kyofunayo gwe bakuleka n'ofa mulago mumulabanga obeere naye wa ssente olina okubaako kyofunayo kati bano abanaku abatalina kye balina bo bafa ye sisitimu naye ng'ate gavumenti emusasula omuntu obeera mu nsi yo naye nga bw'oba oli mwavu gwe bwejjusa lwaki wazaalibwa oli mwavu be batafuna bwenkanya be batasinga misango mu makooti be batalina kugamba n'obeerawo nga ekintu kyonna kyafa bino ogamba nti tujja sirika nga bino bikyaliwo
tujja byogera kuno omulembe tulina zi platform tujja bisi za wano tube exposing mukole ebituufu nze bwe munanzito bane mutu omuntu omulala yenna naye ajja kujja yogere bino kwaki nti biri bye tulwanisa tebirina bavaawo gavumenti ene eteekeddwa okufuna sense nene obeera mu nnyumba yo n'ofuuyira ekiwunya emmese efudde gw'ofuuyira kiwunya sooka ojjewo emmese mutemulabutemuzi bantu mu kifo ky'okukola ku bizibu abantu bebaleekanya omuntu muwe emmere tomugamba sirikawo ng'ate enjala emuluma muwe emmere olaba wanaddamu kaala nyogo okuba mukube lwaki okaba naye ng'okimanya akusaba mmere okuba omuntu akabanga muyala muwe emmere eno ye gavumenti yekuba bukubi bw'oba muyala mu kifo ky'okuwa ekyokulya bye tukaabira bye twagala mubikole tetugenda kuddamu kwasamira kuno naye Uganda mutuyisiza bubi nnyo mu gavumenti eno mutuyisiza bubi nnyo baganda bange mutuyisiza bubi nnyo mwalikoze ebituufu ne mulabirya bannayuganda ne muddamu amaloboozi gaabwe abantu babonaabona mu nsi yaabwe ng'ogamba si yaabwe nze nkirabye Uganda gwe mugwira ayina eddembe n'okusinga munnansi nga munnansi ogamba ye sireevu n'otunuulira omukyayina ng'ali mu kuba munnayuganda empi kubanga amusaba omusaala ekyo bikola mu nsi ki obikola mu nsi ki omugwira gyakubira munnansi first class citizen empi kubanga abanja musaala gwe obikola mu nsi yani okuleka Uganda yokka obikola gende Dubai olabe Dubai omunansi aina limit aina salary waliwo average waliwo limit nti tomusasula kusukka wano okiulaba omunansi Dubai omusanga ng'akola mu Debenhams oba mu Victoria Secret oba mu Jack Wills ng'atunda ngoye Sales Associate nga muloko munansi nga bola baffe nga bola banze nga munansi omusanga mu dduuka nga muloko munansi nga omulimo gwe gwa kutunda ngoye n'omu Ethiopia oba n'omu Kenya oba n'omu Uganda naye njagala nkubulye omusaala gw'omunansi omuloko gusinga n'ogwa manager akulya store yonna naye ng'omulimo gwe ogumanyi naye atunda ngoye ayita bakastomera abayita mu Luwarabu gwababo bayita mu Luzungu naye ng'omusaala gwe guvuganya gwa manager lyeteeka contract ezaabwe tebabawa contract eri 1,500 babawa contract nga ya sente bw'oba oyagala okukozesa omunansi mu Dubai oba mu nsi oba Qatar omanya nti awo ogenda kuzisola kubanga bo tebakolya layisi era balina amateeka gaba protectinga newe ogenda ofulumya contract bwoti ministry bwe begenda ogifulumya esooka kwetegereza musaala eggwanga ly'omuntu oyo bwe bagenda okulaba ize Qatar ize national munansi batunuli omusaala gw'ogenda omuwa omunansi takozesebwa buli omo lwaki tebasasulwa layisi lyetteeka ly'ensi zaabwe naye ffe ewaffe omuyindi omusanga mu supermarket ng'afuna ezisinga gwe omunnayuganda nga ye gwe bakuuma gwe nga nabo banja bakuba empi nga nakuba empi mwasenza musenze bino nga bikyali mu Uganda tetusobola sirika bantu mmwe bannayuganda mubafuulidde ddala ebisaaniko mu nsi yaabwe ebyo ebintu ebisinga otuluma mubeera mu nsi yo naye ng'omugwira bakuyitako gwe ow'ekitiibwa otuuka wano ku airport ng'abazungu basooka okukolako naye mwe nga bannayuganda babasindika eri babayita nobayita mumujje wano bo ne babasembesa mu layini ebintu ebifaanana bwe bityo we deserve better as Ugandans we deserve dignity as Ugandans mutuyiseemuko akatiibwa nga bannansi ffe tubalonda nene mutuyisa bubi bwe ne mutufuya ddala ebisaaniiko mu nsi eyaffe tetusobola sirika nga bino tebinnaba kuggwaawo oba lumbuye mumukutte oba musite mu ddaani oba mukoze eki tujja sigala nga tubyogera nga bwe biri paka nga mukoze ekituufu paka nga muzzeemu amaloboozi gaffe ebinaava mu bino ng'abantu bonna batandise obbakyawa abantu bajja kwekyawa amaanyi g'abantu ge gasembayo teriyo maanyi gagenda kusinga g'abantu abantu balina amaanyi mpozi nga tebannakuŋŋaana abantu balina amaanyi bajja tuuka ekiseera beekyawe bino byenjogera n'abalabi bayitamu kebera omwo kebera mu zikomenti olabe bonna bagamba byogera bituufu waliwo nayagala obbomola mu sikulini ampeyo ekyetaano lwaki kubanga byenjogera baali babimukozeeko sinze nzikka byogera bannansi bye bayitamu baliwo mu zikomenti muzisome mutegere kye mbagamba muzisome mutegere kye mbagamba bino nga tebinnaba kuggwaawo tetugenda sirika gwe soma comment olabe kye bagamba ojja genda bakituufu buuya gamba kituufu bro oyo bwandwako bwati nga nsinkanya ayinza n'okumpa ekyebiri nenywa ku mazzi kuba oli amazzi bye mbagamba bannayuganda bye bayitamu kyenjogera wano bye bayitamu
nga temunnabakola ku bizibu byabwe abantu tebagenda sirika baganda bange okutemula okusayira ensinga okuwamba okusiba si ye solution kola bituufu bana bakulembeza bali mu government nga babba bubbi nga Diana Atwine abo mubagobe mubateeke ebuzira muteekewo abantu abagaliza naye gomanya abantu abafudde ku Diana Atwine abantu bafiira malwaliro nga tebalina oxygen abantu bafiira malwaliro nga teri bitanda naye ng'ono omukazi sente yazirya naye ne baddamu ne bamuwa ekifo she was reappointed eyali badde ruzira ebintu ng'ebyo nga bikyaliwo tetusobola sirika baganda bange Mr. Museveni tetugenda sirika nga bino bikyaliwo mukole ebituufu kuno tetujjaako kumanyika tetwagala nsi tumanye nze saagala kubeera mu nabyabufuzi era kuno siriko nti njagala linnya ndi ayamuyanga politician no wano mpisaawo ddoboozi lyange kubanga bino byenjogera binnumidde ebbanga njogera nze binnuma ate nga tebiruma nze nzekka bangi bali kuno balowooza nga nze bagamba bino byogera bye bituufu nja kubiyisaawo bino tubonebonedde mu nsi yaffe ne tufuuka abaddu bw'oba tolinamu kasente gwe mu nsi ofuuka muddu olina okufunamu kasente ofune connection wa DPC ofuneyo omusirikale nti wona bofuna obuzibu gw'okubira oli akusiba n'okusiba nga tolina musango lwabuto lwakuba tomubuuza ku mulirwano n'akusiba najja n'akusubiza gwe nja kukusiba nkugaliye n'ebisuubizo mbigere kubanga alinamu akasente nga tewali na tteeka lya followinze nsi kyeyo bino byenkugamba bituufu tukoye okubeera mu nsi nga mutuyisa bubi polisi terimu polisi bafuuka babbi buli kitongole kyonna kyafa betwogera bino ebintu nga mutunoonya muleetedde abantu okukola emize emibi abantu batandika okusurvivingira mu mbeera yonna oli n'alumba munnamu jekinsi nga afune ku ssente naye mu nsi abeere muntu lwaki nti abamu batemudde abantu kufuna ku ssente bagase mu nsi yaabwe babeere bantu ebyo nga temunnababikola ensi tegenda nakuggwamu bumenyi bw'amateeka tegenda kuggwamu bubbi tegenda kuggwamu bano babbi baganga oli aga mwana nze sikyagasa nze byankwata maani mulo mbonyeebonye mbadde emidaa emyaka gyonna nze oŋŋamba ki nga yabonaabona takyalina kyatya okusalako munne ensingo n'amugjako obukadde 10 talina kyatya tolina kyomugamba kati ensinga ekyalimu eyo embeera obuzzi bw'emisango tebusobola kuggwaawo lwaki nti abantu abamu bayingidde emizegiro nga si gye baagala naye olw'embeera eriwo kati ewaffe omuntu okukola esente n'afuna ezaalaali si kyangu abasinga obungi balina za ddiiru balina za ddiiru ne muganda omuwa miliyoni 2 agulya ettaka n'agulya miliyoni 10 n'akola endagaano ya miliyoni 2 n'otuukayo ngo bagigula 2 n'obuuza nagigula mu 2014 tekolanga magobeera wagimpaamu 2 kumbe yagigula 2 kumbe yagigula 10 ekoze amagoba ga miliyoni 10 naye nga gotomanyi ne muganda wo abantu bakyuka emitima okutandika ne ku baganda baffe lwaki lwa gavumenti eno buli muntu anoonya kusurvivinga ayitirawo wabeererawo wa gavumenti mbi kyekituufu mbi abantu mubavuwaziza ne mubalemaza ne musiiga okuza nga mubalowooza nti balina kusabiriza abantu bali mu kubagira gavumenti eno lwabwavu obasanga eri nga ba ashibaga kato bakekemanga nkoko ezaagala okubika baagala ssente balwanirira ssente n'osanga abayimbi bali eri wasalimu sale banoonya ssente babbeega omuntu oyimbidde emyaka 4 naye ng'oli awo nawe nalabye kamiliyoni nga yenna alinga kakoko yeewumbye bw'ati ogamba ayimiridde wa katonda n'obeeramu obwo obulamu oyimbidde emyaka 4 naye nga weewumbye nga kakoko ng'ogamba oyimbidde maaso ga katonda embeera efaanana bw'etyo omuntu atayimbangako n'akuyigiriza okuyimba bantu bali mu system ndala ya makolero ya bintu byonna yagamba gunja kusomesa okuyimba nkweni certificate busiru bwa kikakyo mwadire ensi ne mugikyamya abantu ne mbafuula ebisaaniko mu nsi yaabwe musobole bafuga basobole obbe n'osanga omuntu ngalikaba President Museveni tuyambe taata Museveni tuyambe ebyo ngeri muzimba mu byo mwagala nga buli muntu akabiriramu n'ebiteetaagisa yes bino bimulaba ebyamataka okuba nti no babalimba sima baagala kutereza amataka eno yali strategy bw'okubba amataka kuli mu Buganda wokka wano mu Buganda abantu basinga okubonaabona no eno yali strategy musooke mubasengule muyimbule abantu bamwezimbadde mu Uganda emyaka 10 emabega ekyo ekisanja ekiwedde abantu babonyeebonye n'osanga ebusanja ng'omuntu asengudde abantu 15,000 n'obuuza baasengawo ng'alaba yali talaba abantu ne bafuula emmomboze ne bafuula vagabonds abalabe baka ku nguudo ng'ugamba mwali temulaba ne mwagala musooke mbateekeko obulumi mugende okujja nga bakenunwadde endusu ng'endusu z'abakenunwadde abanyoota nga buli kimwogera bakkiriza bukkiriza bana abasajja bageze basooka kukamula omanyi omuntu ng'enjala emulumi
ne bamuwe ebyokulyanga bitalyagala alya buli kuba bayafudde edda yeno government ya Museveni ejjema lyekukamula osooka koowa nesooke kusengula negulira abantu baabwe tali muntu asengula ttaka mu Kampala nga bano abasajja tebamumanyi buli asengula omuntu bano babamanyi bano be babayimbula ne bagana bazoganye ekisanja kijja tuna kyetubala mubazoganye tunagenda okubatandikako nga baakoowa dda nga bonna bakkiriza bukkiriza ebyo byonna bimulabe byokusengula amataka mu bantu teriiwa bikola ino gavumenti emanyi tebyaliwo bifo byazze lwaki byazze kati nze nzaalibwawo siri wa maeka 2 siri wa myaka 10 nkuze bino mbiraba nga tewaliwo bantu basengula bannaabwe ku mataka nga buli muntu abeera n'ettaka buli muntu abeera n'ekibanja kye bitandise emyaka kisanja ekyo kiwedde emyaka egy'etaano bakibule obafuukidde ekizibu emukono nga batemula abantu basengula abantu bakiconco ne bafuuka ekizibu zino zonna strategy mubala bibale nti eka tubazoganye ekisanja kiri tubala kino ebyo byemukola ne baganda bange mutusaasire naffe tuli bantu olwaleero Obote ali wano akokolo bw'omutunulya bambi bw'otunulya ekijja ky'entaanaye yeetooloddwa Cuucu na Lusenke be babodegaadi be ze konvoyi ze naye nabo baaliwo n'alagira Amini n'ayokya olubiri lwonna n'abantu nga 3 ne kabaka n'amutira mu buwawanguse ng'amanye ensi eno ali gikungula naye genda olabe Cuucu n'Olusenke kati be babodegaadi be bamukuuma ali awali yekka yenna zisensiko busiko kebeera ekijja kya Obote ojja kutya ekyamini kyo ne bakikutuma mu Uganda tosobola kifuna mpozi ogenda Jeddah mu Saudi Arabia ate nga nayo yaziikibwa mulimbo talina kijja kiri separate nti kino Saudi Arabia tebakuziika mu kikyo bakuziika mu lujjudde basimantaana mu lujjudde bakuziika mu gundi mulimbo zinentaana we basiika batalina waabwe gye bamuziika eyo naye nga baali bakatonda mu biseera byabwe nga beboogera nga Amini yafuga Uganda nga awa kiragiro kyemuteeka mu nkola nga kino Museveni kiwala bakoze juzi nti amagye kati gagenda okutandika ng'okuzimba tooyi z'amasomero etooyi z'amalwaliro kiragiro kyawandiika Army Brigade yegenda otandika okuba nga constructing amatooyi eddaabiriza amalwaliro nga buli kimu yekikola ezo bazita directives Amini ze yawanga ompuliriza ze yawanga Benito Kiwanuka we yamufuulira prime minister Benito Kiwanuka bwe yazijemera n'amukuba emakindi n'asooka n'amutemako ensigo n'amulawako ebitundu by'ekyama yagenda amutangako kimu paka bwe yamumalawo naye olwaliro obuuza ekijja kya Amini kiririddawo mu Uganda tosobola kifunayo baba bakuwa $5 million zikuzikusuba ate ne Saudi Arabia bakutuma nakyo tosobola you can't locate it lwaki nti bamuziika mu kingi we baziika bonna nenga nabo baaliwo nga beboogera ensi esirika boogenda okusoma amawulire ga Amini osooka nosome ebitiibwana olwaleero omukulembeze w'eggwanga Field Marshal eyakolamu n'abagagga agambye bakyaliwo bannayuganda mubayise bulungi eno ensi tewaliwo agenda gikungula ffena tuli bannansi mweyise bulungi baganda bange bannayuganda mubawe ekitiibwa ng'abantu be babakumidde mu buyiiza bwe mutuuka mu kulonda mujjukira gye bali ensi mugiyise bulungi mubakolere baagala nnyo baganda bange kambaleke kadata kangi musobole okusevingawo akenkya kuba bye twetaaga okulaba bikyali bingi tukyetaaga okumanya ebigenda maaso ku muganda waffe Lumbuye data yina tetugenda mumalawo leero n'enkya weeruli mbalamusizza nnyo mubeere bulungi baganda bange mwenna ababaddeko njagala okwebaza okusharinga message eno okutambuza obubaka buno Mukama bampeere nnyo omukisa abakuume musigale nga mubanja ensi yammwe Mwami Museveni akole amaloboozi gammwe bye gayayaanira temuzikiza musigale nga mubanja mumufuukire ekizibu musigale nga mumumuwolera mu matu ajja kugamba naye waayi kana amaloboozi nkoze ntya wala baddekawo ng'oli mu kifo naye ng'ekintu kikuleekaanira osooka okuteera okufuna emirembe osooka n'ogenda n'okizikiza n'ofuna emirembe ne weebaka musigale nga mulekaanira Mwami Museveni ajja kulowooza ku bintu bino wala musiza nnyo mbeere bulungi baganda bange mbaagala nnyo musigale nga mbanja Lumbuye mugende ku Twitter muteekeyo nze nagenzeyo ebedda nzonna nziyiikira nenteekayo buli kimu mpandiika osobola n'okuwandiika mu Lutakishi osobola okufuna Google Translator n'owandiika Oluzungu ekiza mu Lutakishi n'okopinga n'osuulayo wali n'oteekako n'ekifaananyi ofuna gwenda ku Google odownloading Google Translator bw'ofuna Google Translator okiriikinga wali ereeta ennimi eno sayidi luba Luzungu eno luba Lutakishi olulimi lwonna lw'oyagala n'Oluswayiri gye luli n'Olunyarwanda gye luli kyonna ennimi zonna mweziri owandiika wano mu Luzungu wali n'eteeka mu Lutakishi kakati wano wansi
ekulaga olulimi lwewandise ng'okopi ng'onyiga copy clickboard ng'egendayo wali mu copying kati gwe ng'ogenda eri ku Twitter ng'ojjayo ekifaananyi kyalumbuye ng'onyiga ng'opestinga ng'oteekayo message yewe bw'oba toyagala amanyi Luzungu ababatake abamu bategeera nnimi zaabwe muwandikire mu lulimi lwategeeri zonna olulimi lw'oyagala naye ng'Oluzungu alumanyi omukulembeze mulamba mbaagala nnyo mubeere bulungi Twitter temuzikooya mubanje mubabuzeeko emirembe bajja musesema